Banakula Simon Peter, omutuuze w'ensumbi Kyebando, yasimatuse okuttibwa abavubuka abategeerekeseeko nga Nicholas Kabako ne Dickson ababadde baagala okumubaka essimu ye. Omu eyabadde mu kijampa, ye ekijampa ekyo kyo kisobola omundaga kubanga simanyi oba yakikyusizza. Kubanga kijampa ye nsobola omumbalaga. Naye bwedda agamba nti nno baabadde basatu naye owookusatu ye saamulabye. Naye oyo omu eyankubye ye nsobola omulaba. Ono gwe tusanze ku poliisi y'e Kyebando Nansana alumiriza Nicholas okumukuba akatayimbwa nga wano omuvubuka omulala wamunyakuliddeko akasimu ke ng'enduulu gyakuba yeesombodde abantu abamutaasizza. Zinamu sabo omuntu ekatata ang'alaba ati ebintu bino nga zinamu. Naye nakyo kiga ebankubye kubanga nawunzinze. Obumenyi bw'amateeka obususe mu Nansa abatuuze babutadde ku bavubuka abatayagala kukola era bano baweze okufaafaagana nabo. Nze bakanzibwa wakati V sikyakalina nti bakyalina na kye balaba naye nga n'ababbi tetubategeera. Abamu tubamanyi naye nga tulina gonaamwogera mwana wa gundi. Yawonye ekipiira twale tukijeeyo. Akulira ebyokwerinda mu nsombe Frank Lomukazola ategeezezza nti abavubuka bano bali mu kibinja ekitigomya abatuuze mu Nansana era n'awa abatuuze amagezi okwekuuma naddala mu nnaku zino enkulu ezisemberedde. Eyo embeera eno gye tulimu kikwekwetu kya nnaku nkulu. Tetugenda kubaako wetunyigiraku ku maaso, tugenda kukwata buli kisi enyigidde mu bunyazi mu bubbi. Iyo poliisi eganye okubaako ne kyeyogera ku nsonga eno. Mu ngeri y'emu, ab'obuyinzakazo bakutte omusajja Kwizira Matovu ku bigambibwa nti aludde ng'aggya ssente ku bantu ng'abalimba okubatwala ebweru. Ono okukwatibwa kiddidde Sempi Jaron okuddukira mu bakakiiko bano n'abategeeza nga Matovu bwe yamusaba ssente ng'amusuubiza okumukolera ku by'okumutwala emitala w'amayanja, ekintu ky'ataatuukiriza nga ne visa gye yamuwa yali njingirire. Ogiina ko kopi? Where is it? Eyo document twajikuba bifaananyi ku simu ne tukikola photoshop enjulu. Era yagirina okwo kubanga twajikuba. Nga kuliko n'ekifaananyi kye. N'omugamba ki? Ssentebe wa Kazo Central Zone, Ssaalongo Medi Mugerwa, alambuludde engeri gye baakutte mu Matovu. Bwe twamugala tujja kumufuna leka tumutracking. Tuyisa lwe twamugala agenda ofuna reference n'agifuna. Ne tufuna abasirikale baffe wano. Tugaba mugende munoonyo kutuusa olwaleero. Bamutrakize ne basinkana ku hoteri eri awo ku Kampala Road opposite ne Bank of Uganda. Bwe bamugye ne bamuleeta wano yennyonnyoleko lwaki afere abantu. Ye Matovu abuziddwa kampuni gy'akolera nga takimanye. Bwe bigaana nga tazizza ssente z'oli tumutwala butereevu wa ku poliisi. Poliisi yeemunoonyerezeeko ne bwana bazisasudde era tujja kumutwala. Kubaba tutabatwala ne basigala meno mu bbanga. Ekitegeeza n'ekyajja kukola ki omusango omulala. Godfrey Katongole ne Abubatuusa be bakusakidde gwira ino Crowd Kere TV.